tubabuuzaako mwenna abalabe baffe ku Euroforum omulimu mukola munene nnyo okwekumiranga ku Euroforum kulaba video zaffe ozisharinga YouTube mwongere okusubscribinga ku Euroforum UG ku Facebook mwongere okugobera page. Moses Mugisha nze muweerezaawo leero nga nzize n'omwami Habi Kawuma nga tuze okwogera ku kantu akatonotono oba ekigambo ekitonotono kagamba katonotono. Omwami ono aba n'ebigambo ebyenjawulo ngeri gyabikyusakyusaamu byendowooza nti obifunamu abiwuliddeko n'abisomeko ku Facebook. Sebo buuza ku balabe baffe. Mulimu YouTube muliyo muti eyo mwenna abatulaba twebaza nti mutuwadde akadde otulaba kubaganya ebirowoozo wano ku Euroforum nakuwaliramu n'abafiiriddwa ate nenjaguliza wamu n'abazadde oba abafunye nti mu abafiiriddwa mugume saako y'obulamu bwetyo tusigale nga tugenda mu maaso Katonda nga ye mubeezi waffe. Esebo webale nnyo. Moses Mugisha wanino we tuli nange ge mannya nga tulina ebigambo ng'era twalina ekigambo kye twakoonako emabegako. Leero tulina si kigambo kyali, it's a phrase nga twebuuza nti bulamu bw'ensi muno ani abanja munne, ensi ekubanja oba gwagibanja? Oba mu luzungu twebuuze nti who owes the other? Do you owe the world or it owes you? Ekyo kye twagala okulaba Kawuma ye atuwa endowooza ye ate nga tukusaba nti nawe otekengawo comment tugabane okumanya tufuna ate perspective namwe tukirabira. Eno besisi y'ekigambo kino Sebo Habi eri nti tutambula mu nsi nga tulina endaba y'ebintu ey'enjawulo. Ensi gye tulimu yakusoomoozebwa, ebizibu bikuba left right, bikuba counter attack, obunyogovu. Yes, ne bikusanga nti mulamu ojjanga bingi bikusomooza. Era ng'osanga abantu bangi mulamu nga either omukadde we yafa bukyali, omukyalo omwami yamulekawo, omu teyasoma kutuuka wasuubira kusoma, omulala omulimu yagufiirwa, omulala bizinesi yakwata omuliro, ebintu bingi mulamu naye nga bituleeta mu zone gye tuyita okunenya oba okubaako w'osonga nti nze kino tekyandibadde weekiti singa saali bwe nti. Era ne tubanga mu bulamu bangi abalowooza nti ensi balina kye bagibanja nga nabo balina ensonga zaabwe. Ane baba balowooza nti ensi yekubanja gwe olowooza oti? Ensi ogibanja tekubanja, ensi ekubanja togibanja oba whatever way you can put it. First of all tuba twetaaga ebigambo bino tubimenyemenye. Okubanja kyeki? Okubanja abanja yoyo aba yawola omulala ebbanja. Gwe babanja yoyo gwe baawa. Kakati nga tonnagenda mu byonna sooka weebuuze ensi ki kye wagiwa ky'ogibanja nga wagikiwa negaano kikuddiza. Kale oba ki kye wali weekoleddewo n'ekikutwalako kye wali okoze? Bizinensi yange yajja omuliro. Bizinensi yona wali ogikozeewa? Nali ntaddemu entuuyo zange. Wali ogikozeewa? Mu kifo kye nali ndaba nga kiri seefu. Kiririddawa? Ebifo ebyenjawulo mukwata omuliro biri ku nsi nabyo. Biri ku nsi. Kitegeeza wakole kati bwe manyi n'ettaka lyange nenkuwana n'olimiramu ebirime byo ne bifiiramu ettaka lifuuka liryo. Nyinza okuba nali leasing ebbanga oba nalipangisa ebbanga. Mu bumpimpi ensi kyengezaako okuleeta ekifaananyi eri abatulaba nti ensi tobaako na kye wagiwola naddala ng'ojja ku nsi tolina kye wagiwa, n'olw'ensonga eyo ensi togibanja. Ate ye ensi yakuwa obulamu nti wooli n'ekuwa experience yonna gy'ogenda oyitamu oba mbi oba nnungi, ensi yagikuwadde. It's up to you to get whatever the world gives you, no matter the situation you go through. Okozesa situation eyo ogikolamu ebikwongerayo mu maaso okuganyirwamu gwe abakwetoolodde
n'abo abalijja mu maaso. Lwaki nkugambye ggwe abakwetoolodde n'abalijja mu maaso? I usually tell my kids nti ku nsi teri muntu ali useless. Ne gwolaba gwogamba nti talina kyayamba teyeeyamba, kale era abeera kyakuyigirako n'ogamba saagala mbeere ng'oyo. Kakati omuntu oyo gwogamba teyeeyamba oba talina mugaso, ye eringa ye abanga ateyinaako mugaso, naye eri abalala abawa mugaso. Era ku kyalo bagamba, nzijukira awo nga ntandise okubeera omuvubuka ow'effujjo emyaka 13 nsiba ebiswayiri, ndi Kasubyoko, tuli barapa batuyita bacekera. Nga tata wange eze gwaweerako example mu nnyumba, mwagala kwononeka mubenga lino liganda lyammwe. Okitegeera kwegamba baganda bange n'embeera ekyokulabirako nti bononeka ne babeera nga nze. Owulira kakati ekyo kyengugamba nti no matter the situation you go through or no matter the circumstances or life around you it's up to you to make it useful for your benefit, for the people around you and for the people to come after us. Njogera mu balijja maaso nga tofuddewo. Olw'ensonga olwaleero tuganyulwa ku ntuuyo z'abaabo abatusookawo. Abatusookawo olwaleero tuli mu nnyumba bwe tuteekako amasannyalaze n'ofumba kyolya, naye waliwo we baaliranga ebibisi nga n'omuliro tebannaguvumbula. Nga bw'oyigga ente n'ente zaabeeranga bisolo bya mu nsiko ebiseera ebyo, bw'oyigga ente n'ogifuna mulya mbisi oba enkazeeko. Akireka mama awo wennyini nti enjogera nti ensi waliwo abaana ba ssente bali ku ddembe balimba oluyimba nti mu nsi muno okozeemu ki, kuba enkyo givaamu abange, oba kulya buli kunywa buli ntidde temuli kyamuwendo. Atatange yatukubiranga nnyo oluyimba olwo. Nze zimu ku nnyimba enkadde zenjagala ennyo. Nze zina byezintuma muli ne byezinzuukusa mu nze. Naye ku kigambo nti ensi gwagibanja oba yeekubanja, tubirabira mu bintu nga ekigambo ekitera okukozesebwa entitlement. Abantu ebiseera ebisinga tulina etuuka mu bulamu ne tulowooza nti tuli entitled ku kino. Era ebiseera ebisinga ne tulemererwa okwawula wakati w'ekigambo entitlement ne deserving. Kati omuntu n'abanga ye ali entitled ku kintu olw'okuba yalowooza either tatange yakola bw'ati, olw'okuba nga nze kakati olw'okuba nti nasoma so kino ndi entitled ku ABCD. Ate ye omulala yagamba I deserve this, kuba ekintu ky'odeservinga oba olina kyotaddemu. Naye kiba kizibu nti you deserve it era olina nsobi gye wakoze. So oba input. Kati mu context ya ensi ogibanja oba tekubanja oba yeekubanja, tutunuulira nti gwe ng'omuntu wa w'oyimiridde nga tonnaba kulowooza kikyo ky'oli entitled to na kiki ky'okoze mu bulamu bwo. So nga tutunulira nti omuntu yantwidde atya ebintu mu bulamu, kuba ebintu byetulowooza bye tuli entitled to either omuzadde yabikolerera oba benefits okuva mu gavumenti, ane ebintu byetulowooza nti tubideservinga tulina okuteekawo input eyo. Kati gwe ne weba mu bulamu nti omuntu ki kye yanditunuulidde mu perspective engazi. Nze oba mu King's Mind what we think, nga tonnalowooza ki kyofuna mu nsi, sooka weebuze kibuuzo gigasseeko ki. Kikulu nnyo ekyo. Si just namba nti ensi yalina biliyoni 3 ez'abantu bwe najja ne tufuuka biliyoni mu omu. Bwe nafa ne baddayo ku biliyoni 3 nga kyokka ensi kye yafiirwa namba. Naye ate osobola okusalawo n'ogamba olunaku lwe ndiva ku nsi ngenda at least kwefaananyirizaako ng'ekkovu ng'abaana bali ku ddembe bwe bayimba. Bw'olaba n'ekkovu lireka mu maaka we lyakola ki? We lyayita. Kaakati gwe sooka weebuuze ensi ngigasseeko nki, because mu King's Mind tukkiriza nti buli muntu wazaalibwa olwa purpose. Bwe tugowinga deep spiritually, omuntu ng'ojja ku nsi buli muntu alina mission. Just embeera y'ensi n'engeri gyetushepingamu ne bakutuuma erinnya ne bagala kati gwe Kawuma n'okkiriza nti nze Kawuma. Era omuntu bakusanga gwani nti nze Kawuma, naye nga taata we ne maama we baakola ki?
bebali mu byonna obeera mwoyo. To break it short, nyenda kuwa just some references lwaki nkugamba bwentyo nti abakkiririza mu Bible bakkiriza nti Yesu bwe yali tannazaalibwa baatuma malayika n'agamba omuntu ogenda kubeera ki olubuto zaala omwoyo omutukuvu naye omuntu anaafiirira abantu eregeeza omwoyo gwa Yesu gwagenda okuva mu ggulu nga gumanyi mission ekola ki mwalimu embooko yalina ozikkiriza era ne ku musalaba yatuukanga n'atera mbofa yagamba naye Mukama kiba kisooka kino ekikompe kinzigirweko naye singa bwenjagala naye nga bw'okola ki bwogera kale era ffenna tujja ne mission wano ku nsi naye olwa shape embeera gye tukulyamu ebintu bye batugamba ku masomero gye tusomera tutandika okubaako bye tukkiriza nti kino kye nnyina okuba kati gwe kikukakatako kuddayo nga gwe ng'omuntu ne bwekuba toki mu mutima no meditating oba n'ofumentiriza n'olowooza n'ogamba kiki nnyina ekyandeeta ku nsi kiki ngenda okwongera ku nsi n'okikkiriza n'ogamba ne bwe kiba nga kirumya wali abantu nga babajja kubeera abalwanyi ba ddembe nga bagenda mukuba emiggo bamusibe naye akigumire kuba akimanyi emission ye era naye nga kituufu ekyo naye ddi omuntu lwamanya nti mission yange yeeno the earlier you seek for it otya ogeza ogenda kukola ebintu kino kigezeeko kigaane ogezeeko kino kigaane kati omanyi mu bikonde wazanyako ku bikonde simanyi naye ffe mu bikonde nazanyako bino ebyokuluma twazanyako ebikonde mulungi sinyo I never turned professional naye nga bwe mwekuba ne mwekuba ne bakuba ekikonde n'ogwa ku takalifu akubalira nakola emu 2 3 baba bachekinga kati woba toyagala omuntu oli aweze opponent wo points nyingi osi olina situka mangu ebizere bisinga abantu basitukira ku 5 ku 4 ne bagenda bamuddamu wakiri ataddangulu songa ne bwo olinze paka ku 8 n'osituka nodda mu conscious yo bulungi nosobola okulwana olwana olulungi osobola kati ebisere bisinga bwogezaako kino nakiri kiba kirungi nodde mayiga ne wesika noga lwaki ngezaako kino kigaana mikwano ginneetoolodde lwaki ngezaako neemulugunya nnyo buli kimu nkyemulugunyizaamu osanga omuntu yakaba mukama mpa omulimu olugufuna leero enkya natandikirawo okwemulugunya natandika okumanya boosi byakola obubi natandika okumanya boosi bw'atanaaba natandika ebitamutwala nakakola ki mission yamutwala kukola kunoonya kyakulya kunoonya sente zanasaving akole bizinesi eyiye eneyamba abantu naye n'atandika kunoonya bitamukwatako ogenda KFC n'odalinga paaka bweti y'enkoko ate otuuka ate n'obanja bakuwa liba gyotaasabye okitegeera kakati the earlier bw'otunuulira obulamu obukwetoolodde nebyo zooyitamu nodda emabega n'obigattagatta osobola okunoonya paati y'obulamu bwo n'ogiraba era bw'ogiraba oyinza obutabeera kiriya kubanga olugendo lwonna olutandika oba olusozi olutandika okulinyibwa luba lumenya naye bw'ogenda ng'oyongerayo mu maaso ofuna engeri y'okululinnya ofuna amagezi kati ebiseera bisinga wano mu kkalubiri lw'okusooka ng'abantu batandika misioni zaabwe ez'obulamu atandika bizinensi obwo obulemu bwe basinkana awo abamu bwe bagivingira apo nagamba ya bizinensi otandika bizinensi byagaana ate sitingenda ne bankozesa no settling for less abamu naafuna n'ebyokwekwasa naafuna degree afunye ayina amagezi n'agamba nze nga lwaki nkola nga tatange yaleka estate naye estate kale ne bagimuwa nogimusika nesigamba nti naye nowekanga nti taata we engeri gyeyakolamu estate eyo bagyakolamo business talina bumanyirivu obwo kuba teyakola na taata we taata we yabikiipinga tatamanya be baana bosanga yazaalibwa mu famire engagga buli kimu nekigenda ate nosanga yazaalibwa mu famire nnaku nga talina kyeyina ayina technical know-how oba kyewaliise technology ekipinga obugagga oba ekola obugagga kuba teyeeganya takomplaininga amanyi ayina focus kuba ekimu ku kirwadde kyenzudde mu bavubuka oba muffe abantu sijja kweyawulamu tukomplaininga nnyo buli wetusisinkana obuzibu ate nga buli kintu ekijja amangu watali ntuuyo olumu tosobola kivaluinga so tukkirize tuswetinge teri mbeera ya bulamu ejjabula eri muntu nga tebangawoko oba nga teri yali agiyiseemu abamu baba bagiyitamu naye nga tetwabamanya tebayogera kamuma nno
ebintu nyumirwa nnyo okuwulira nnyo omuntu bw'aba alowooza ku bintu naye ate gwe nyumirwa nnyo okuwulira engeri gy'osoftening ebintu ebireka nga ebikalubomu. Ekibuuzo nti ani abanja ani? Ensi tugibanja oba yetubanja? Enjagadde nnyo engeri gy'okasinza light ku kyo. Era mmanyi nti n'omulabe waffe ali eyo waliwo ekyenjawulo ky'osobola otunuulira mu bigambo by'omwami ono era nga tuwumbawumba. Omuntu ali eyo ng'alina waali nga ye abanja nti nze olw'okuba kino kyali bwe kiti nandibadde bwe nti kategori twazimenye. Oyinza kuwumbawumba ng'omugamba otya wa oyimirira mu nsi? Ekubanja ogibanja? Bw'oba ekubanja okoze otya osasula ebbanja lyayo? Ensi bw'oba weemulugunya nti byali badde bwe biti naye teri bwe bityo, genda okusooka okugamba kiri kimukkiriza tebiri nga bw'olowooza. Kati noonya engeri gy'obifuula gye birina okuba nga bw'olowooza bwe birina okuba. Waliwo omusajja ayimba oluyimba n'agamba nti abamu ku ffe tulinga ebimuli ebimera ku nkokoto. Bitya ate enkokoto emerako ekimuli naye bw'okisanga kimezeeko manya kyawaguza. Message erimu ekyo nti embeera yonna ekwetolodde eggamba tojja kuba womera, tewali mazzi, waliwo amaggwa, waliwo kkala, waliwo omusana naye n'okisanga nga kikuze. Oluyimba lwa Bobby nti batukasuka kulaalira, kyekyo kyenjogerako. So bw'owekkiranya n'embeera gye bakutaddemu oba okkiriza defeat. So ojja complaininga, ocomplaininge, bakuzinge, bakusibe akaba, bakuziike, ozikirwe, weerabirwe. So singa onoonya by'osobola otandikirako kukola bijja kuliidingako ebyo bibadde by'osuubira nti tolisobola kukola. Kkiriza otandike mpola mpola. Kkiriza embeera gy'olimu olwaleero naye ate togikkiriza gisigalamu. Banje kufa ojagamba tata we yafa ne mama we yafa n'abange bafa. In fact ne Museveni ajja kugamba babe nabo baafa tabayina. Ne Bobby naye akunyumiza story yenga. So abafiiriddwa abaabe bwe baki be bangi. So the moment bwo building a positive vibe ogenda ku attracting a positive vibes around you. Wali abantu nga woba yagala okunakuwala gwe musemberera eddakiika zikumala onakuwala. Naawe obeerewe ng'onakuwadde. Waliwo n'abantu nga bayagala okumanya obubi bw'abantu bwemulina mu network genda ku oyo yenga emboozi zimuvaamu bizibu byonone lwaki yakola ati nsobi z'abalala yekeeka box kayina. Exactly. So kakati kyengugambe kyolina okukola byonna by'oyise mu bulamu tuula emabeya ogambe kakati ngenda kufa okweyawulamu abantu bameka babiri ono abiyiseemu n'oli amuyigirako. Kati oli amuyigirako atunuulira ono agambe singa ki kyensobola okukyusa mu mbeera eno, ki kyenjiga mu mbeera eyo gye nayitamu, ki kyensobola okukola, kino kyensobola kisisobola, ani gwe nnyinza otuukirira nannyamba with a positive mind, si mu ngeri y'okomplaininga. Ogende waliwo omuntu ajja okutuukirako ng'ayagala omuyambe naye nga za complaininga. Nze gwolaba kiri bwe kityo. Ebiseera bisinga mu ngenda n'enjogera n'aba ne mugamba what is your plan? Omanya I run a charity organization in Uganda. So njogera nnyo n'abavubuka ne mugamba kiki opulani gwe nagamba mwana awo naye wali mbeereddemu ntaasaawo kyali wange biki n'omugamba nsobola okuwa leero n'enkya n'enkuwa naye sigenda kuwa oluvannyuma lw'emyaka 10. Olwaleero nkuyamba weka naye emyaka 10 ogenda kuba n'abaana. So singa ojja ne plan n'otangamba nakugamba kunyamba n'ogamba naye mwana kyali wange omanya wali wakaliwo manya okukuba amabulooka naye singa onkubira akatiba ate sagala kano kaakamu ate oli kyali wawali alina kaabubiri nekyoba okola mwana pe emitwalo ena bamagire ka bulooka 3 ngenda zifulumya ate bwe bamugambye ozimba essomero bulooka ezo wenzikuba ngenda zigguza ate olaba bali bakyali bawali bo bagitunda buli emu 160 ninze guli kyali wange ngenda gikuwera ku 150. Okitegeera ogenda kuba oyina ebizibu byo obitadde ebbali. You come to me with a business idea. Ozobi branding. Okitegeera kuba olwaleero tulina essomero lye tuzimba eyo tugula amabulooka abangambye trip eri mitwalo 18. Gwoleza singa ojja ne plan enkubira bulooka sente ze naaliguza ebbulooka ezo
saali zikuwadde ggwe ate nenkupangisa n'ettaka kwozikuba. I can do that. Naye kimbeerera kyangu okuwa omulimu okusinga okuwa obubi ssente kuba mba ngutraininze ki olwokugamba ojjukiza omuntu nti ensi ave mu gibanja mubanja naye mpuza kyalina ekirala nti mu context y'ensi okubanja omuntu nti ensi etubanja olumu wakozesako n'ebigambo nti etubanja ogimaking a better place. Yes. Nti kugamba ekyo kiddayo ne mu ngeri gye tutambula n'abantu. Olwo muzanyi wa film Denzel Washington njala nnyo speeches ze alina mu speech emu yagamba nti each one teach one. Yes. Ngera mugundi emu eyo ng'alaga nti when you get it reach back pull someone else. I'll give you an example. There's a cousin of mine. We don't say cousin, but my brother. His name is Freddie. We work together in Light Up Life Foundations. Freddie is one of the most talented footballers I've ever seen. Achanga kapira. So, but Freddie yatuuka myaka egy'okuba ntokyasooka kutandika kufuna professional sports team n'abeera broken mutima nti yalina talent fenna akasubi nga tukimanyi nti oyo Manchester emugula oba Arsenal whatever team. Naye emyaka negigenda nga tafunye professional team n'abeera heartbroken. Naye Freddie yanneewuunyisa ekintu kimu olunaku omuntu ali twogera nalina wano n'agamba Habi sifunye mukisa gutandinga profession but all this talent will be a waste. Kyava ngamba I have an idea. Charity okola charity oyamba abaana obaweerera obakolera ki. How about I start training them football? Osobola okunfunya engato z'emipiira za kapiira. I just salute nti talent ye yagiraba beyond himself n'agipassinga on. Ogenda kungamba bameka bemutandinze pro. No, tulina abaana abafuna basales mu masomero gye basomera lwa kapiira ke yaba training. Acha tujja kwongera okugaziya ku nsonga eyo naye nga olwaliro tujja kukoma wano naye nga kukoma wano nkikola lwa butaagaani nti omulabi waffe ate obudde si bwe balina oba tuddata waabwe kuga bamugira nga tebamubudgetingira ate nkyalabe kiri naye nga nange nandyagadde bayiweko mu comment awo we tujja otandikira mu bibuuzo bye banaabuuza mu mbeera gye bayisemu. Njagala nnyo okwogera ku mbeera z'abantu ze bayiseemu kuba nyina aka segment akenkola wano wenkolera ku mulimu nga njogera n'abavubuka nga mbabuulira ebinyayamba obulamu bwabwe nga nkozesa my experience. So nalyagadde nnyo oyogere ku mbeera eyo ekuleetera okuwulira nga ensi ogibanja. Bw'oba togibanja osobola okutuwa kasitole ak'okulabira kusobola okusomera abantu abalala ne kibawaako ekyokuyiga. Lwaki? Kuba mmanyi ffenna like he said one teach one help one. So byogenda otugamba bigenda kuyamba omuntu omulala atulaba. Definitely. Ne comment zogenda otuyamba zigenda tuyamba broadening our minds to other okuwa information eyamba ba viewers. Yeah, so actually ndoza akire ekifaananyi kirungi nnyo ekyo. Kubanga ekyamazima nti ebintu bingi nga ffe tusobola okujja ne tuwa endowooza zaffe naye ng'omuntu ali eyo ng'atalaba perspective ndala. So nga ate mu ngeri enjawulo omuntu ayinza n'okuteeka mu request ey'okumukyaza ye atuwe embuga z'ekifaananyi ye kikyalowooza ku ensi gwagibanja oba ye kubanja kuba byebintu ebyo bitutawaanya tutambula ng'olowooza gwe tofunye kimala okusinza ku kirowooza ky'oli. Tuli mu nsi ezimu nga zaatereera naye nga tetulowooza nti era si tetunnafuna kimala ate nga aliwo ali mu nsi strugglinga nga te yali contented. So which is which? So kati ebintu ng'ebyo tukusaba nawe oteekawo comment yo ate tunasanyukana nnyo ng'ate oteddemu ne request ey'okuinvitinga okufunamu ka dialogue naawe oba ka interview otegeeza omuntu omulala ali eyo eyandyagadde okwako kyayiga naye nga Habi Kawuma weebalinya akaddeko ssebo tambula mu brand The King's Mind era ne Davis ali mu editing n'okukwasaganya ebintu okulabika obulungi omulimu okola mulungi nnyo ssebo Kenya Davis weebali nnyo.